muganda wange nebazanyo katonda kubanga ekiraa kitwisizamu nze nawe nga tuli balamu webale kubanga okkiriza okerere kuprogram yaffe neganzi esuubi kumaca ku tiv yaffe eno okuca nouganda nsaa mukama kwenya omukisa nga otambulamu nange mbyokuiga byaleero ate era ayongere okutuzimba obulamu bwafe obwomwoyo tyongere enakuzunaokubanga tuwesa erinya lyekitibwa nikyayaleero ekyokuyiga kyaffe katonda akkiriza kiriko omuntu okugamba nti ekkubo lya yesu naffe eritutuusa kumusalaba era tugenda kusoma lukka 23 onyiiri olwabirmukaaga katusome katusabe nga ttunabakuyiga katonda fewo omugulu webale kubanga okkiriza naffe tutunulire ekkubo eritutuusa ku musalaba kuwafiira tusobole okulokolebwa mukama mube mtu kuvuka binyonyolere obulamu bwafeera byongeri tutekateeka olobwakabakabo mbwa yesu kristu mukama fe amina baibuli egamba mu la23 26 nti awo abasirikale bwebali nga batwala yesu nebakwata omukuleene simoni eyali ava mukyalo nebamutikka omusalaba okugwetikka ngaava emabega wa yesu musaraba okwatirwanga abantu gwakolebwanga mu miti ebiri ogwesimbye emikono ng'esatu obuwanvu ogwasimbibwanga mu kinya owagenda okukomererwa omuntu n'ogwobukiika ogwati ogwalinanga okwetikkibwa oyo asingibwa omusango okugenda gyagenda okubonerezebwa yesu omuti ogwo yagwetikako olugendo lutono okutuuka gyagenda okukomererwa olwokunafuyizibwa emiggo egyamukubwa nga talina nakyaliddeko n'okukoowa olw'ekiro kyonna kyeyamala ngaabonyabonyezebwa mu lusuku ge semaani kale ani anayamba nasitulirako omuntu ono amaze okusalirwa omusango olw'okubanga kyabanga kb kyabuswavu okwetika omusalaba nga tewali n'omu akiriza kuyamba simoni omukulembeze yali ali mukubo yetambulira amale asange oluseregende lwaoluseregende lwagende okuttibwa yalaba yesu ngaatikkidde engule eyaamaggwa ngaamaaso ge gajjudde omusaayi yesu yali agudde ku ttaka naawulirawo okusaasira nayimirira neyemulugunya awo abaserikale nebamuwaliriza okwetika omusalaba a abawandiisi benjiri tebaatutegeeza obanga yesu ne saimooni baalina byebayogera naye ekituufu buli omu ateekwa okuba nga yatunula ku munne wadde okimanyi nti mulimu bangi nnyo ku kufa kwa yesu abaatunulira yesu abaali bamutegedde nti musajja wattalinakyakunenyezebwa abakwatibwa ekisa wadde nga banaaba ettima be bagenda mu maaso n'ebikolwa byabwe ebibi gyali ti ekyamazima engeri yesu gyeyamutunuulira eteekwa okubanga yalaga okusiima okwobuntu n'okusasira okwobwakatonda ntlrentunula erina kyegamba kyotoyinza kugaana ngena negamba nti mbakubanga nange nafuna omukisa ogubeerawo osanga nange nali badde nfuna kumukisa nzani nga nzaani okusitulirako omulokozi omusaraaba bannange ngaalokola ebibi byensi yona okufanana noolugero olwoomusamaliya omulungi sayimooni omukulembeze yafuna okusaasira yagaana obutabaako jagwa teyatya kulaga kwagala kwe eri yesu era ensisinkano eyo nemufuukira encyukakyuka ey'omukisa gyali mujjukire omuntu gweyali asitulirako omusalaba wadde yali agenda kubonerezebwa oba kuttibwa yali yalangirira dda era abo abaali bagenda bamuwuliriza baali bakimanyi tisuubira nti simoon yali akimanyi naye at least yafuna omukisa oluvanyuma kristo ng'azukidde munnaku satu nakimanya kuba kyamanyika wonna nti azukidde omusajja oyo yetikka omusalaba gwa kristo okutuuka e gologoosa naye nga batuuse egologoosa simooni omukulembeze teyakomererwa ku musalaba okufa okwo kwali kwa mwana wa katonda yekka awo nno makulu ky agali mu musajja ono okwetika omusalaba gwa kristo ngaatambula amugoberera kitegeeza ki gyetuli ngaabakkiriza saimooni omukulembeze na omukuleene ayimirirawo mukifananyi ky'omwonoonyi okwetika omusalaba simooni yalabika ngaomuntu asaliddwa omusango gw'okufa ngaali mu kkubo eriokubonaabona naye teyafa krisito ye yafa mu kifo kye mu ngeri y'emu omusalaba gwa saimooni gwe musalaba ogw'okubonaabonakw'omuntu obulumi okubonaabona obubenje byonna birabikira mu musalaba ogw'omukuleene afuna eddembe nga krisito awaddeyo obulamu bwe ku lwaffe sayimooni n'omusalaba gwe era atwaliramu n'abakkiriza wamu n'abayigirizwa ba krisito abakkiriza emigugu n'okwerumya abayita mu kuswazibwa n'ensonyi olw'okwetika omusalaba gw'omulokozi mu nsi eno obadde okimanyi nti byonna byetukola ku lwa kristo wadde binyigiriza bitya bimiirawo olwokuba nti twetisse omusalaba gwa kristo okusobola okulaba nga tuyimirirawo ku lwerinnya lyo kristo ng'akulembedde ne sayimooni ng'avaako enyuma nga yetisse omusalaba mu kkubo erigenda egologoosa kabonero akakoobumu bwomuntu ne katonda mu nteekateeka y'obulokozi olwokuba olwokuba nga waliwo katonda mu ggulu ng'oyitibwa okwetika omusalaba gwo awamu ne kristo yesu gutwale nga mukisa ku nkomerero oli weebwa empeera eyekitiibwa lowooza ku mpeera gwe muntu gwo gyoogenda okufuna okuba nga weetisa omusalaba gw'obutayenda gw'obutabba gw'obutawayiriza sente nyingi nyo zikuyiseeko olwokuba tobba ku lwa kristu ebikazi bingi nnyow ebikuyiseeko abaana benaku zino webatera okukozesa ekigambo ekyo nti ebikazi kati bingi mu tawuni ate tebyewakitibwa wadde naye ate nga birungi okufa naye gwe nowetikka omusalaba g'okubeera n'oyo omu gwewalayirira mu buvubuka abo mukama ngaomutegeeza nti sirimukusakuusa jagala okutegeza nti egirabikangaemisalaba gewetisse gigenda okukusasulamu empeera eyekitibwa nsawa mukama akuwa omukisa olwaleero nga esarayeri nti mukama kainetikke byona ku lulwo era nga nakayimba oba noluyimb oluyimbiwambamboluamba twaa ensi omp yesu kuba ebyensi tbirwawo nye okwagala kwayesu kwamirembe gona era nsawa mukama atwagale feabatambudde bwee tutyo omupaka lwali tuwanguza natutusaekamussanyu nokumwebaza ate nga byalubererana mukama kubanga dobozi oliwulidde obulamu bwaffe yonge okutukumira wansi wemikono go era otuwanguza ebisomoza byonna ngatwetikka omusalaba ogunatuwese ekitwuana wuldeokusaba kwangenmawemina mukama